omuyimbi amanyikiddwa nga Fik Famayika ng'amannya ge amatuufu ye Shafik Walukagga. Ono nno bw'abadde wali ku rediyo emu mu ggwanga emanyikiddwa nga 100.2 Galaxy FM zina, ono ategeezezza abawandiisi b'ennyimba bonna mu ggwanga Uganda ne wabweru wa Uganda n'abategeeza nga bw'atabeetaaga. Era ono n'ayongera n'akakasa nti takyogera mu mutima mubi, wabula bukyanga atandika kuyimba yakakolayo ennyimba ssatu ezo nno nga zimuwandiikiddwa bantu balala. Naye ono bw'atyo bw'ategeezezza nti teyeetaagira ddala basongwriter kubanga ennyimba ze azeewandiikira. Bino nno abyogedde wali eri ku 100.2 Galaxy FM zina. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.